Mugamba mutya mwe nabali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kansubire muli bulungi. Olunaku olwaliro njagala kwogerako n'abakyala oba abaana abawala. Naye nga tunaba kutandika kwogera kyembasaba bambi mbasaba mugende mwegatte ku YouTube yaffe endala eyitibwa LN256. Searching oginoonya ojja kuba ogiraba, gyegatteko kuba kuliko ne vidiyo eziyigiriza eza buli kika. Vidiyo kweziri ennungi eziyigiriza naddala mu abakyala nammwe abaami. Ginoonye eyitibwa LN256. Ginoonye ojja kuba ogiraba. Kakati olunaku olwaliro kyenjagala okwogerako nammwe abakyala, ensonga ya bwagazi. Bannange obwagazi bukutte wansi ne waggulu. Abakyala muli bubi nnyo. Okwogera bino message nzijja mu mmwe kuba ndaba abantu abakyasinze okubeera obubi abeetaaga obuyambi bakyala ku nsonga y'obwagazi. Batta naddala mu kaseera kano aka kalantiini kibi nnyo kubajjukira omwami asiibawo tavaawo, buli kwekyusaamu aba ayagala kukola ki? Kukolamu. Buli kwekyusa jjukira omukyala aba talina bwagazi tebimunyumira, kwegamba ne bimusobera. Okitegeera. Yanjogeddeko nnyo n'abakyala ku namba yange ya WhatsApp nga ndaba ensonga esinza obbasumbuwa ya bwagazi. Obwagazi bannaye simanyi na kumanya, naye obuzibu obulimu ekyo ekintu singa abakyala mukimanya ekintu kino nti obwagazi tosobola kubunywa bunywi mu ddagala n'otereera. Kisinga mukimanya tosobola kunywa ddagala n'ofuna obwagazi nga mmwe bwe musuubira nti ojja kufuna eddagala olinywe odde buzzi wali omusajja atandika ofuna obwagazi. Ekyo kigenda kuba kizibu. Ekyo nkibabuulira. Era omuntu abaguza eddagala nga tababuuliridde, nga tabakansolinze, oyo aba alimba, aba talina kyakkoledde. Ky'oba olaba nti mukozesa eddagala erya buli kika naye n'ogamba nsigadde nga bwendi. Ne mukozesa eddagala ly'amazzi ery'obwagazi n'ogamba nanywa okula naye nkola simanyi ekiki buli kimu ne mukikozesa, simanyi ekitiko, simanyi ekiyondo, n'olagira ddala nti buli kimu okoze eki okinywedde naye osigadde nga bw'oli, n'ogattako n'ogamba nti ntambudde onywedde banguzizza eddagala erya buli kika naye biganye. Kyekyo ky'olaba nti nkugamba obwagazi togenda kubuggya mu ddagala nga ggwe bw'osuubira nti ogenda kunywa eddagala otereere. Ekyo temukisuubiramu abakyala oba abaana abawala. Ekisooka mukyali baana bato, kuba abantu abasinga ogenda ku YouTube kuno ku intaneti okuggyayo ebintu muba mukyali baana bato. Myaka 19, 18, 20, 25, 35. Obeera okyali muwala muto nnyo. Tosobola kugamba nti mbuliddwa obwagazi era kanywa eddagala ntereere. Kiba kizibu, ekyo tebakikulimba. Ekyo nkibabuulira njagala mukimanye. Temugenda kufuna bwagazi nga munywa bunywa eddagala. Ekyo nkibabuulira. Mwetaagisaamu okubuulirirwa okw'amaanyi, okuzza emitima gyammwe. Ekibabuza obwagazi n'otuuka okubula obwagazi, mulina ebirowoozo bingi ku bwongo bwammwe n'omubiri gwammwe. Kuba just ekyo nnyini okumanya obumanya nti sirina bwagazi, n'otandika omukwano ne munno ng'olina ekirowoozo ekyo ku bwongo obwo nti nkoze ntya, sirina bwagazi, ggulo saabadde na bwagazi, sirina mazzi. Kikumala bumazi okubuza obwagazi bwo nga muli mu kikolwa. Okitegeera. Ekintu kye bayita omukwano oba ekintu kye bayita okwekola, mwenna mulina okuba nga mukyagala kyenkanyi. Oba nga ndowooza n'omukyala asinga nako alina okuba nga omukyala ky'ogenda omukola ng'akyagala nnyo n'okusinga ggwe. Kati ekintu ekyo kye bagamba nti mpulira njagala, togenda kinywa bunywi mu ddagala ogambe ofune ekirowoozo ekyagala ku ssaawa eri. Ebiseera ebisinga ate ebintu ebisinga mbyogedde. Kati ngera eddagala erimulaba ery'amazzi jjo omulimu gwalyo. Tugeze kati nga okula oyo ayambako okubeera nga
ng'omubiri gwo gubeera teguvaawo awe ng'amazzi tegavaamu ng'ate naawe tokala kale ng'oli awo makkati nga bw'olaba nga bw'olya emmere n'ogattako ebintu eby'enjawulo ne bikutereeza mu mubiri ne bikulongoosa omusaayi ne bikuzzaamu omusaayi weebito naye tebibeera bya puleesa nga gw'obeera okirowooza okitegeera kuba byo tebikolera ku puleesa nti mbinywedde olwaleero n'enkya nalo nikanterererewo okitegeera tugeze wooteeka okula mu nva oyo olina ekirungo ky'ofuna ne kigenda wali eri wava amazzi ago agaseereza ng'olina omusajjawo okitegeera oba kyenkunnyonnyola tugeze woolya ku doodo olina paati gy'ofuna oba ekirungo ky'ofuna ekivudde mu doodo ne kyeyongera mu mubiri gwo okitegeera naye tosuubira nti eddagala eryo lye babeera bakuwadde oba lyoba oguze oba lyoba onoze nti ligenda kukutereeza nti ofune obwagazi nga gwe bw'osuubira ekyo kya bulabe abakyala mukiteeka nnyo ku bwongo nti kanywa eddagala ntereere sirina bwagazi so nga ate eddagala si lye ligenda okujjanjaba okufuna obwagazi oba mukitegeera kye mba nnyonnyola eddagala si lye liba ligenda okukutereeza ofune obwagazi kuba eddagala terigenda kuzina eddagala terigenda kuweeweeta terigenda kunuuna terigenda kukwata bulungi okitegeera Katonda yatonda omuntu oba yatonda omukazi n'amusaako paati z'okukwatako omukazi oyo n'akyuka ekyo mulina okukimanya okitegeera Katonda yakutonda n'akusaako mu bakazi mwe musinga okuba ne paati ezo nga wozikwatako omukazi oyo ayima kati bagamba alaali ayima nawulira nga ayagala omukola ekintu ekyo okitegeera buli wozikwatako okugeza nga ebbeere mu bulago amatu okitegeera ebitundu byonna ebyenjawulo kwegamba nga bwe mubimanyi nebisibimala jasi n'okwata bukwasi mu bigere ebyo wansi n'obiweweetako ayina kyakyuka ate gwe kitali ku gwe musajja oba mukitegeera kati n'olwekyo mulina okumanya mu abasajja abakazi abo ababula obwagazi obwo mu abasajja mwe mubaleetera ekyo okubula obwagazi okitegeera bintu biringa bisatu abakyala ebibasumbuwa okusiibwa wansi n'amazzi ebintu ebyo mutambula nnyo nabyo amazzi oba n'otukiyite kale obwagazi kuba tosobola kufuna amazzi nga tolina bwagazi ekyo tebakikulimba olina kusooka kufuna bwagazi n'amazzi ne gajja ekyo oba mukitegeera kyesimanyi naye owulira nnyo omuntu ng'agamba sirina mazzi oba tofunye bwagazi kyoba olaba nti amazzi gakola ki gabula mukitegeera kati n'olwekyo gw'omukyala ng'obadde oli mu mbeera eyo ey'okubula obwagazi nze nsaba musajja oyo wakuba ayinza obutawulira kantu kano wabanga omusajja akawuliriza oba nga okasanze ku YouTube kyenkusaba tunuulira nnyo mukyalawo empisa gy'omuyisaamu ekyo nno kikulu bannange abakyala bagenda kubabba nnyo nga babaguza eddagala ate osigale nga bw'oli kuba mubiŋŋamba n'ogamba nywedde kino nywedde kiri naye nsigadde nga bwendi kati n'olwekyo gw'omusajja tunuulira nnyo mukyalawo jjukira paati eri nga wakamukwana engeri gye wali omuyisaamu sooka ogijjukiremu olowoozeemu ogambe yali bw'atyo kuba abasajja mupiika abakazi nga mubasaba amazzi n'olowooza n'okulowooza nti oba ayina omusajja omulala nze nga takyalina bwagazi bwange ekintu ekyo mukyogera nsuubira sirimba mukyogera nnyo nti omukyala nga takyalina bwagazi bwange nga mukalu okitegeera ekintu ekyo kibalema okumanya nti omukyala ono we nalina akamufuna yali atya yali bw'ati yali yeeyisa bw'ati lwaki kati ali bw'ati era biki bye nakolanga luli nga sibikola kati okitegeera kati awo otandika okwezuula gwe omusajja omanye nti omukyala ono nali sinaba mufuna nga alina gy'abeera namukubiranga essimu olunaku emirundi nga 10 owulira buli kaseera namubuuliranga birungi biwoomerera bimuzzaamu maanyi bimwagaza kujja wendi tokyabimugamba tokyamusuubizaayo wadde n'akantu bwe kati ak'ennusu 10 nti oba ogenda kamugulira oba okamuwe okitegeera kwegamba
toweefiirayo gwe wotuuka ewaka omusaba kyakunywa kyakulya ate ng'okimusabira mu bukambwe kwegamba otuuka okugenda ku makya kugamba abaana tebalina mmere tebalina nva omuddamu na bukambwe okitegera ebintu bikikulanga ebyo. Kati omukazi obeera obimugamba buli kaseera atuuka ekiseera n'akutya asobola okukulaga wano mu maaso nti musanyufu eri gy'oli naye mu mutima gwe nga si musanyufu nga munyiivu. Kati ekintu ekyo akitereka ku mutima gwo ne kiyingira ku bwongo buli wobeera nga mugenze ku nsonga eri ekintu ekyo kijja kuvaayo. Ojja kuba omukola eno nga ye alina byalowooza ebirala bye yakugambye, enfuma gy'wabadde omuvumamu oba luusi wamukubakoko ng'ebyo byonna abitereka ku bwongo n'abeera nga omukola tebimunyumira atuusa luwala okubeera nti akusanyule naye nga by'omukola tebinyuma okitegeera. Kati n'olwekyo gwe wenna omusajja kyenkusaba sooka oddawo olowoozeemu ogamba omukyalo n'omukoledde ki okutereera lwaki ali bw'ati. Sooka omanye nti enkwata gye mukwatamu yeeyo entuufu. Bwe tuba tetunnatandika nga tugenda mu kazannyo kali bino bye musooka omulaga mbimulagira eddakiika mmeka ye bannange mbimulaze naye byemulaze biibyo bituufu. Enkwata gye mukuttemu yeeyo entuufu. Ennuuna gye munuunyeemu ku mubiri gwe yeeyo entuufu. Wonna amanya ebintu ebyo engeri gy'olina okukwatamu mukyalawo nga muli mu nsonga eri mukyalawo ojja kulaba nga atereera bulungi. Ekirala mu mbeera eno eya bulijjo eno etali ya mu kisenge fuba okulaba ng'omuyisa ng'omuntu gwe wakeera ku makya n'owasa ng'omanyi nti omwagala. Muyise mu mbeera entuufu ennyo. Omukyala yeetaaga kubudaabudda kubuulirira buli kaseera naye ng'empuwira gy'omubuuliriramu ate si ya kumuvuma kuba oyo omukyala omulaba oba omuwala katokere mukyala kuba obe nga oli mu bufumbo obeera mukyala wobeera nga wamufuna n'omuwasa ebiseera ebisinga gwe omusajja osobola okubeera nga ebirowoozo byo biri walala nga n'ebibye biri walala. Kati fuba okulaba nga omukyala oyo gwe omusajja gw'olina okukikola ng'ebirowoozo bye obikomyawo abeere nga buli kyalowooza alowooza ggwe. Buli kimu bibiri omwami wange, kimu bibiri omwami wange, naye ekintu ekyo olina kimuteekamu nga naawe okimulaga ddala nti omwagala. Okitegeera mulina okunyumyako ku mboozi kwegamba omubuulire ekikuluma naye akubuulire ekimuluma, omubuulire ekikunyiiza naye akubuulire ekikola ki ekimunyiiza. Olina okuta omutima gwo agumanye gulowooza ki naawe omanye kikyalowooza buli kyama kyokola. Ale naye ebintu ebyo nabyogera gye biri wansi lwakuba nyoza temubigendeera biwuliriza. Omusajja mmwe abasajja mmwe mubuza bakazi bammwe obwagazi ekyo nkibabuulira kuba ye omukyala aliwo kumulaga ekyo ekigenda omunyumira ekyo mukimanye. Ye omukyala aliwo kumulaga ekyo ekigenda omunyumira. Omukyala singa omulaga ebintu ebinyuma nga muli mu laavu agawulayo omukyala oyo agenda kunyumira agenda kuta omubiri gwe gugenda kuta buli kimu okirabe. Okitegeera weewuunye n'okwewuunya ogambe nti bulijjo omukyala ono ali bw'ati. Ky'oba olaba nti abakyala abo kati waliwo ekintu ng'ekyokumala omukyala okumala oba okutuuka ku ntikko ekyo tagenda kinywera ddagala. Naye basajja bangi bakazi bammwe temubamaza tebakituukako olw'ensonga nti mu nsonga eyo muli banafu mwefaako mwekka. Okitegeera mwefaako mwekka we mutandika gwoba otunulidde ekintu kimu ggwe gw'omale kasoomala bw'oti ng'ogweri ng'obivaako. Okitegeera omukyala oba wakamukwatiramu katono nnyo bw'oti ng'oteekayo ate nga kyabulabe nnyo. Sooka omanye nti omukyala ono muweeweesa okumala eddakiika nga 3 oba ssaawa nnamba. Twenoonyeza ffenna naye munoonyeza olina kufuba kulaba ng'onoonya omukyala oyo okumalira ddala eddakiika nga 3 oba essaawa nga toteeka kantu ko munda wabula nga gw'oli ku ekyo kumunoonya bunoonya. Omukyala oyo onaamubudabuda ate nga topapa tobiteekamu maddu naye abasajja muli ba maddu mupapa
kati n'olwekyo ebintu ebyo bisinze okukyankalanya abakyala. Omukyala n'abeera nga tayagala, talina bwagazi, tebimunyumira, kwegamba nga byamutama. Ensonga eva ku mmwe abaami. Mu budde bakyala bammwe emitima gyabwe mugizze engulu, mubalage nti mubaagala ebya siriyasi. Omutima gw'olaga omukyala oyo gwe wakafuna, mubeera n'abakazi abalala ebbali. Omukyala oyo era naye oba wakamufuna obeera olaba akunyumira, akuwoomera, naye singa mugenda mu bufumbo ne mulwawo era naye afuuka ng'ono olw'ensonga nti mwe abasajja obeera ne mukazi wo otuuka essira n'oba nga tokyamufaako. Nga just gweotuukiza lubalu nti nina omukyala ewaka yazaala abaana, noweerabira nti biri bye wasooka ng'omulaga olina okusigala ng'obimulaga, okitegeera. Oba wali weepika nga kasante koofuna ogula ebintu bingi, omukyala oyo mubuulirire, omutima we gumanye nti omwami gwe nnina mwavu, talina ssente naye alina kano akatinitini, akimanye. Naye gwe onaabeera mu mbeera eyo ng'olaga nti olina ate nga tolina, ye omukyala akirookingira ku mutima gwe nti omusajja wange alina ssente naye tayagala kukola ki, tayagala kumpa, tayagala kungulira ngoye, tayagala kungulira ngatto, tayagala kungulira kino. Bw'okuba ogwo kimuteekamu olaga olina ssente naye ate tokola ki, tozimulaga naye taziraba. Kati ekintu ekyo kimanye gwe omwami ky'oli ky'oba olaga mukyalawo. Oba olunaku ofuna 10 lumulage, lumubuulire nti munnange mukyala ku mulimo, ssente zenfuna ze zino. Omukyala oyo agenda kimanyiira, amanyi nti omwami wange enfuna ye eri bw'etyo, okitegeera. Naye onaabeera nga weegaggasa, kyabulabe nnyo ku mukyalawo. Kati n'olwekyo abaami mugezeeko okulaga bakyala bammwe ebintu ebirungi, mwemalireyo. Kwegamba mu budde omukyala oyo ajja kudda bulungi engulu, agenda kufuna obwagazi bw'omu kisenge n'okwewuunya weewuunye, kuba abakyala bali bubi. Kakati emboozi kangikomyawo kuba ndaba ewanvuye nnyo, muyinza obutabiwuliza bimalayo. Naye ennamba yange eya WhatsApp kweri nabagamba nti eri 077873401. Eyo WhatsApp namba yange, tusobola okwongera kweyo emboozi n'ogimanya mu butuufu bwayo ng'eggwayo bulungi. Kuba abakyala mwetaaga kuddaabiriza, kubagumya mitima gyammwe, kwegamba nakomyawo obwagazi bwammwe. Ojja kulaba ng'ofuna obwagazi bulungi nnyo nga tokozesezza na ddagala. Ebyo ebintu by'olaba ebyokunywa, ebyo ebintu naddala nga tugeze ebyo ebigenda mu nva, mu mmere, kituufu birungi, bibayamba okubazaamuko ku mazzi gammwe ag'ekikyala, naye nga tebyetaaga puleesa nga mmwe mubeera, kuba okikozesa owulira okyagala. Ky'oba olaba nti zino endwadde endala nga okubutuka wansi, okusiibwa, mbagamba nnyo mugende mu malwaliro ag'ekizungu babakebere, babawe eddoozi z'eddagala, mujja kutereera bulungi nnyo. Kuba ekyo nakyo ekyokusiibwa wansi oba tumuyite kandida, naye amanye alina engeri gy'akukazaamu omubiri gwo ku nsonga y'amazzi ago. Kati n'olwekyo omukyala gwekola gugwo owejjanjabe bulungi nnyo, obeere ng'amazzi agakuvaamu tegawunya, tosiibwa, bwega tolina birwadde ebyo, gwekola paati endeero girekere omwami. Bwekityo bwe kiri. Mwebale nnyo, mbaagala nnyo. Nabagambye mwegatte ku channel yaffe endala eyitibwa LN256, ennungi nnyo, eriko ebirungi ebiyigiriza bingi, era oba ogituuseeko vidiyo zaayo ennamba ezo LN256 zirabika nga tonnaba na kugipuleyinga. Mwegatteko bambi, mugyegatteko naye eriko ebirungi bingi ebiyigiriza. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi.